Dr. Besigye olwaleero asibye mu disitulikiti y'e Nakaseke ng'afefeta obuwagizi. Besigye atandikidde Kinyogoga era wano babadde beesowolayo mpola mpola okumwaniriza. One Uganda! One people! One people! One Uganda! Mwogere n'oli awulidde eri makwekwe ku n'enyuma. One Uganda! One people! Ekyabantu ab'omu Swaba kiwaliriza omukungu wa FDC Haji Obedi Kamulegeya okangula ku ddoboozi n'ayambalira abantu beno. Ani yasikira kaya eteze baasize ezo ani yabusikira kati andi mugagga wa Nakaseke baba limbalimba Saida Vumba mukazi wa mbwa mukazi wa muganda wange abeere ne wamwe abaana be babeera namwe sente zalina bamuziina Saida asuulamu ebyo biyumba olina abalimbalimba besiye banya temuwuliriza temukola ki kati goyo omulenzi ali mukazadde akakiragala olikavaamu gwe olina kikibusebere mutajaali akuwadde ki Haji Kamulegye atakomye okwo wabula agambye nti oba baagala tebaagala Museveni ajja kugenda abagamba nti ono emaka wange ye maka we tubudde okuba ku korani tutuuseeno wajja wadde korani emaka eriyo enfufu aka omusajja wesobolera okubika olwaleero kyakoze ki ataga tewamubika lwa bulwadde wabula afudde buki afudde bukadde wabanga waliwo wano abaagala Museveni mutukwatireko tumuwumuze mirembe. Besigye bw'atuuse mu ggombolola y'engoma eno abantu baayo abasinga balaalo obubaka bwe obusinga bubadde bwa kubajjukisa bye yayitamu ng'alwana olutalo ne Pulezidenti Museveni. Ensiko yali si nnyangu era nga bwe mukimanyi abaafiira muno basukka mu 500 olutalo lwajja wano olw'obubbi bwaki bubbi bwaki eno era gy'asinzi nebategeeza abantu beno nga bwe baalina amagana g'ente naye bo nga bakyali mu nsiko baazikakkanako ne bazirya na guno gujwa tezisasulwanga zonna zaafa mu lutalo endala twazirya zatuwonya zatuwonya singa tetuliiwo singa tetuliiwo. Besigye ayogedde ekyamwawukanya ne Museveni. Obubbi bw'akalulu bwatandika dda era ku mulundi guno twagala tubunoonyeza eddagala. Njagala mutegeere nti tetulwana ne NRM oba mwami Museveni kubanga tetubaagala waagazi nedda. Mukimanyi abamu baagamba nti aa nze ne Museveni tulwanira mukyala. Mwakirulirako? Kati mbaba zalwana kine mwami Museveni. Jemwe mugisha muntu yalwana kine mwami Museveni. Besigye buli wabadde agenda ng'emmotoka za poliisi ezijjuddeko abasirikale zimuwondera. Emmotoka za poliisi zibaddeko abantu abateeberezebwa okuba ba crime preventers nga babagalidde emiggo. Abamu ku bo basangiddwa mu kifo ekitibwa Kito era abawagizi ba Besigye babafubutudde emisinde. Eno Besigye era gy'asanze omukadde ono era nga muzibe asabye abantu bamutuuse wali Besigye amusuuleyo akagambo. Mundageko mundageko njagala kukwatako mungalo wano. Nina buyambi obuyambi munnange gw'obumpa enyambamu munnyange nji wano nyambamba disitulikiti y'e Nakaseke esinga mubalunzi era Besigye bano abasuubiza okubazimbira ekkolero erirongoosa amata. Omulunzi ebbeeyi y'amata yandirinnye wano nga waliwo factory ekola ekola bata ekola cheese. Dr. Besigye oluvannyuma akubye olukungaana mu kabuga k'e Nakaseke era bamwaniriza n'ekitiibwa kya Buganda. Mu kulonda kwa 2011
besi ye Nakaseke yafuna yobululu ebitundu 13 kubuli 10 songa Museveni ye wangu lya waguru nobululu 8 mbona kubuli 10 Jingo Francis NTV Nakaseke